the M23 rebels. According to local activists cited in various reports Monday, the rebel group overran Congo's armed forces. Mu kitundu ekya Bunagana kumpi ne border ya Uganda ku matyanga 13 June 2022 abayekera abomutawana aba M23 bakute ekitundu kya Bunagana kumpi n'ensalo ya Uganda wabaddewo okulwanagana okwamaanyi wakati wabayekera n'amagye aga government ya DR Congo era abayekera bagobye amagye ga DR Congo mu kitundu ekyo. Agavayo galaga nti abasirikale ba DR Congo baddukidde Uganda ne bannansi baabwe ne abagoberera. Akulira ekibinja kya M23 yakakasizza nti bawambye Bunagana. Yagambye nti Bunagana bagiyina mu mikono gyabwe. Tebabadde na nteekateeka ez'okuwamba naye gavumenti ya DR Congo ebaleetedde okukikola. Era bakakasizza nti bwe baddamu okubamanyiira bajja kubanga babalaga kye bayinawo era nga bajja kulwana okulaba nti bataasa obulamu bwabwe. M23 ng'emaze okuwamba Bunagana, abasirikale balabiseeko mu kitundu ekyo mu bungi era nga bakakasizza nti bazze kuuma mirembe mu buli nsonda. Abasirikale bano balabiseeko nga bali mu byambalo ebipya e Bunagana. Bulijjo bambala ebifaanagana ebya FARDC naye balabiseeko nga bambadde green etabiseemu black n'enkofiira nga beebikkiridde. Babadde bakutte emmundu eza RPG. Uniform eno yabuzaabuziza bangi ku social media era bangi babadde bagamba nti gano magye aga Rwanda. DR Congo gikikiriza nti ekitundu kino kyawambiddwa era bagamba nti Rwanda ebiyinamu omukono. Munamagye ayogerera North Kivu General Sylvain Ekenge Bomusa yagambye nti M23 ewambye ekibuga wakati wa Uganda ne DR Congo nga bayambiddwako amagye aga Rwanda RDF abayingiridde Congo era bannansi badduse. Bannansi bangi badduse n'abajaasi baabwe era si basanyufu okulaba nti bavudde mayumba gaabwe gye babadde basula ne baddukira wano e Uganda. Wile Ngoma yagambye nti mangu ddala bajja kubanga bazzeeyo mayumba gaabwe naye tebabadde na nteekateeka zonna ez'okuwamba ekitundu ekyo bakakiddwa gavumenti ya DR Congo. M23 egamba nti okuwamba si kye kigendererwa kyabwe wabula baagala gavumenti ya DR Congo ekole ebyo bye baateesa nabo mu meeting ez'enjawulo ze babadde nga bakola ni M23. Stay tuned and don't forget to subscribe for more videos.